Olutimbo ochari kuruwa KSO kare no ama chama runji nga kwa agaliza nyo garuna kuruwa mukaga. Nga fetuonge dokuta baza mkwano gwange bitundu bya dunia. Katugende komoda mugwanga erima nyidwanga mkwano gwangera eri Russian Federation. Jetuaga dokutunulida losses abasajja bakuru amanyidwanga aba Ukraine. Endala zibatuso kubanga bafuna. Asaba Ukraine ya wadene nteka teka na mutayika. Enunga ya kuzindu kilizo gutundu kumanyidwanga ogwa Belgorod. Naye ku mulundi guno bagenze okutuuka okubanga bawanika ebikola basanze omusajja w'eggwanga Russia yabasuuseeyo dda. Omanyi ekitundu ekimanyiddwa nga Kursk kyawoomedde nnyo abaana bano ab'eggwanga lya Ukraine engeri gye bakoze surprise attack. Eno surprise attack yabadde kaliba kubanga omusajja omurussia baamukutte by surprise gasi yabadde asubira mu kiseera ekyo bano abaana ne batuuka okubanga bakulukuta ne beekwata enfo kati bamala okwekwata enfo mu kitundu kino eky'Kursk. Muno netandika okuseke bboko omusajja omurussia yagenze okutegeera nti tulumbiddwa ng'ekyamazima atayina bw'ayinza kubazza mabega kubanga awadde amaze okubanga lwakire bamaamidde ebitundu ebisinga okubanga bingi. Kati amawulire getufuna galaga nti Ukraine yatuuse okubanga ebala ekyeso kyayo ng'erowooza nti nga bwe yakola surprise attack eyo ku gutundu ogw'Kursk bw'abadde bagenda n'okubanga bakola endala ku kitundu ekya Belgorod. Anti ebitundu bino Kursk ne Belgorod bya muliraano, ebitundu bya muliraano ky'olina okubanga bw'otyo omanya. Kati Ukraine mu kwagala okubanga erumbagana Belgorod ebyagituuseeko mu matwale gano ate byabadde birala. Ati ekyamazima nkiddamu, ebyagituuseeko mu matwale gano byabadde birala muko okwawukana kw'ekyo mukwano gwange gwe atugoberera ky'oyinza okubanga bw'otyo olowooza. Era ebyaddala abajjasi bangi aba Ukraine battiddwa, ebyokulwanyisa bingi bisaanyiziddwawo kubanga omurussia bw'amala okulaba ekiri e Kursk yanyweza nnyo amatwale gano agalinaanye Kursk nga ne Belgorod mu omutwalidde. Abasajja batugamba balonchinze botched attack in Belgorod region nga bagezaako okwagala okubanga bagaziya mukwano gwange olutabaalo, naye ebyagoberedde mu kitundu kino bye tweyetaaga nze naawe okwongera okubanga tutegeera nti si birungi n'akamu n'akettondo eri amajje ag'omusajja mukulu amanyiddwa nga Volodymyr Zelensky ali nno gye twolekedde okwongera okubanga twekenneenya omulimu engeri abasajja ab'eggwanga lya Russia gye bagukozeemu. They attempted to attack our Belgorod region. Kati nno nga batugamba nti ngaye bakikola ekya incursion into Kursk region ne babano bagadde okubanga bakikola. But were met with stern resistance and suffered heavy losses. Gonna amulu tugajje mu Washington Post yegafulumiza olwaleero. Kye baakola wali e Kursk nkubuulidde kye bayagadde n'okubanga bakola e Belgorod, naye nti ebibatuuseeko mukwano gwange miranga myereere ebibatuuseeko mu kitundu kino. Abasajja bakulu batugambye nti miranga ddala egy'amaanyi olw'ensonga nti batuuse okubanga abasajja bakulu bateekebwa mu mbeera tebaganya kubaako kwekyusa kwonna. So there is a fierce fighting underway the border and Belgorod region. Muli bwe gatugamba mu kaseera kano okulwana kakuso okubadde kukyaliyo, naye nga batugamba okusinzira ku wounded Ukraine troops who have been evacuated to Sumy region in their home country. Abajasi b'eggwanga lya Ukraine abamu kwabo ababadde bakyasigadde nga balamu naye nga balumiziddwa, anti bw'olumiziwa mu Russia ate bakuzzaayo mu Ukraine kati ekitundu eky'Sumy kye kiri okumpi. Abamu ku bajasi bano abalumiziddwa mu njege yabadde nga Russia ebalumbagana bwe bali mu kitundu eky'Sumy nga bajjanjabibwa be balutuvira ku ntono kati okutunyu miza ensi itaano nga bw'efaanana. Be batuuse okubanga babinnyonnyola ne bagamba ekyamazima embeera si nnyangu, atusanze akaseera akabadde akazibu, bannaffe bangi bateddwa, bannaffe bangi kati nganza amagulu galaba gawanikiddwa, embeera gye tulimu yeeyo, naye nga tulesenga okulwana kubadde kukyali kuzito nnyo era ng'abasajja ab'eggwanga lya Russia babadde batondawo embeera ng'okusinga batukubisa nnyo obwengula eya pawa eyo etera nnyo okubanga bwetyo tetuleka ki ekimu. Kati n'abasajja batugamba bano bennyini abaleteddwa mu kitundu ky'Sumy okujjanjabibwa nti bakama baabwe baali babawa orders ennaku nnya emabega 4 days ago, n'abagamba okutandika okwetayalisa n'okubala pulaani bw'erina okutambula ey'okulumbagana ekitundu ekimanyiddwa nga eky'e Belgorod. Era nga mu pulaani eno batugamba tujja kwetaaga a fleet of armored vehicles, tutandika okumuvinga in broad daylight misana tuko amajje gano gatandika okubanga
bwega tyogole kere bitundu ebyo omukuba jasibwa tuwa gamba wabula omujaso nonga ali kuchitanda genda maso nokubanga bwato kagamba bwanyige bibamunyige bigondo nakaba anyunyula na gamba the operation was crazy nti chikwe kweto kino abasajja bakulu kye batutumye okubanga tukola akyabadde kikyamu nnyo okugamba nga kya kyugu kya ddalo ne tutuuka okubanga misana tukuba tugamba songeni mbere ne tugenda tutukumbe abasajja bakulu mu bwengula batulaba nnyo era ebigoberedde awo tetwagala na kubanga tubanyonyola abaana bangi batiddwa emmotoka enno nnyimpitirivu nnyo ezisanyiziddwawo abasigadde nga tukyali balamu ffe tuli mu kwebazeebaza Mukama Katonda abasajja bakulu batugamba bano ab'eggwanga erimanyiddwa nga Eriya Ukraine abajja bennyine baatumiddwa ne batandika okubanga bayingira ebitundu bino okulira n'ekitundu kye bayita Kolotilovuka waliwo Kolotilovuka wamu ne Pokhorovuka awo nno we basinzidde okwagala okubanga bayingira munda however unlike in Kursiki where our troops made some gains mu bitundu bino ebye Belgorod Russians were well prepared to repel the incursion abayayi tusanze sebo nga bamalirivu era nga bali betefutefu geza ko kubanga batwanganga nayo baddo kimanyi nti ever right real estate bibakabijja era betweta go kubanga batuyamba ku nsonga z'ebyettaka nti bakuyamba butaka bamaziga abakuyamba butejjusa bakuyamba butabira mulebulebu ate buli kaseera koti anti kibanja kiwagula toli ya kitunda mirundi ena mbate wagula mpeo chovola wajia kugambo wa Everright evitetu yusobula fedutu ndataka lia chapa elatu kukwasa chapa chune chila ganti obwana nyini ya guabulina olone mujamu isteti ya feji toa kasabo kule ye kanya anda fezi to kubuka demokaga fenga tukuwa chapa cho abotuka umukwano gwange atuwa nukulue masaka noja enkozi okulira na university kubuka debutano fetuku simbe chapa no problem genda wano mukwano gwange nkowe kaliti kuhoima road obukaddabiri mu butano funa chapa cho ababede mu jetu gende wano kugaruga Lakeview obukadde nkaga mu butano nga bakusimba chapa nga nawo joga babaita bannaffa ba Ever Right Real Estate abagenda okubanga lwakiri mukwano bakikolya soja ngofu nettaki itali ko nkayana office ya ferinte bewola bekube ligenda mukwano gwange kasenyi we wali awo n'ekizimbe kyojjo okulaba ko banka ya Abisa kati waguru wa Abisa banka fewe tuli babaita Ever Right Real Estate gwalwana okulaba ngofuna ekyapa kyettaka lyo nabyo tubikuyambako kale n'olwekyo we tuli tubalinze okusobola okubanga tubanazaako amaziga agagabaleetebwa ku bannammwe munnange bwe mutategeera nti baali batuufu akati nno bakugamba nti embeera bwetu bwekyafaananyeko mu bitundu bino okusinziira ku bamu ku bajasi b'eggwanga lya Ukraine batugamba ekitundu kino kiri fortified with the dragon's teeth anti-tank booster cause and was heavily mined kitundu omusajja omurussia yakitonzeeko defense line nga nzibu nnyo as soon as we approach the border our troops came under intense attack by Russian artillery drones and aerial bombs ebyo nabyo n'olwagudde ku magye gaffe ekyagoberedde kwabadde kwesansabaga ebyaddala nga tulina weyita basajja era twagala okubategeeza all our group was injured the day we arrived ekibinja kyaffe kyonna kyakoseddwa olunaku lwennyini lwe twatuuse ebyo nno bisanga mu ddwaniro nkusiima olw'okutambula ne KSO.